Matthew Kanyamunyu ngono yasoka kuvunani bwane muganzu we Cynthia Mnwangali ne muganda we Joseph Kanyamunyu bonga bate oluvannyuma lw'okkooti okukkiriza okweyimirirwa kwabwe akomeziddwa mu kkooti enkulu omulundi ogwokusatu okuddamu okusaba okweyimirirwa. Kanyamunyu atuusiddwa ku kkooti enkulu ku majja kusaba bbiri mu baasi y'amakomera ng'aliwo ne basibe banne era ng'abooluganda lwe n'emikwano badde batuuse ddasako n'abooluganda lwa Kenneth Akena agambibwa okuba nti gwe yakuba amasasi agamuta. Omusango guno yaguzze era n'akwatibwa ng'abiri mu lumu omwezi gwa Januari omwaka guno erugogo nga zaawe n'ennema nagwo okuva mu kkooti Nakawa. Olwaleero pulida wa Kanyamunyu Evans Ocheng awadde ensonga lwaki omuntu we asaba okweyimirirwa. Emu ku nsonga zawadde kkooti kuliko okumala mu kkomera ebbanga eddene ng'alina ekifo w'abeera nga talina musango mulala gwonna gwe yazzizza okuggyako ogwo ogumuvunaanibwa era ng'ajja kusobola okweyanjulanga mu kkooti mu bbanga erina balimuweereddwa. It's important to note that all the way up to the Supreme Court still found him guilty. So I'm emphasizing, my lord, the point that bail, per se, is a temporary relief. It is not in itself, my lord, an acquittal. Oluvannyuma kkooti eragiddwa abamweyimiridde abana okuli Moses Kaluhanga, Julius Kanyamunyu, Timothy Tumusiime ne Stella Balungi Kaluhanga era nawaayo n'ekyapa ky'ettaka. Bino muwaabi wa gavumenti Immaculate Alitoko abiwakanyiza ng'agamba nti okusinza kunene bw'omusango guno tasaanye kukkirizibwa kweyimirirwa. Omulamuzi Yasin Nyanzi awadde olwanga 23 omwezi ogw'omunaana omwaka guno okuwerako ensala ye musango guno obakkiriza okweyimirirwa oba nedda era n'addizibwa eruzira. Joseph Senfuma yakusakidde gwino ku Lwabukedde TV.